Kino nziramu kibuuzo leero. Waliwo eyambuuzizza kirabika yawangula. Teyambulidde oba yawangula. Naye okusinziira ku kibuuzo kye yambuuzizza, kiraga nti yawangula DV Lotale 2023. Era alaga nti yajjuza DS260. Kubanga ekibuuzo kye yambuuzizza kiri mu DS260 form. Kibuuzo kyabadde nti waliwo question mu DS260 we bakubuuliza nti Have you obtained all the necessary vaccines which are approved by the US government? So ekibuuzo bwe kityo, ekibuuzo ekyo nkimanyi kubanga foomu eyo nagisomako ngimanyi. Ekibuuzo bwe kityo, waliwo option bbiri, yes or no. Naye bw'oteekawo no, kiba kijja kuleetera obuzibu. Kubanga foomu eno ekeberwa KCC wamu ne embassy egenda okukozesa interview. So, in this case, I advise everyone to select yes because of the reason which I will give. Kakati, bw'oselectinga no, kijja leeta obuzibu kitya backfire. Nti bano KCC we nakebera tejja kuschedulingira interview yo. Okitegeera? Kubanga ojja kuba tolina vaccine ezo. So ng'ate bw'oteekawo yes, wadde ojja kuba nti tonnaba kuzifuna. Naye olw'okuba nti olunaku lwa interview lujja kutuuka nga omaze okukola medical, eyo y'ensonga lwaki olina okuteekako yes. Kubanga bw'ona agenda ku medical, odokita ali approved by the US government gye bajja okusindika kuba bajja kuwa information mu second notification. Nga bajja kuwa information ekulagirira dokita mu nsi yo agenda okukebera buli kimu. Oyo dokita avunaanyizibwa okumanya by'alina okukebera byebyo. Nti oba wali ofunye ku vaccine zizonna eziri approved by the US government. Era bw'onaaba tozirina, dokita oyo avunaanyizibwa okuzikuwa obeere nazo. Ku vaccinating obeere ng'ozirina. Ajja kukolako medical zizonna ezeetaagisibwa okukolako. Y'ensonga lwaki yo US yekulikomandinga ogende ewooyo omusawo. So, y'ensonga lwaki bw'obanga ogenda ku medical examination, situla documents zo zonna eza vaccine ogende nazo. So, kakati wali ku kibuuzo, ekisoose okuteesaawo yes, wadde gw'oyinza okugamba nti ate nteekewo yes nga sizirina, kituufu oba mutuufu. Naye olw'okuba nti bw'onaateekawo nno kigenda ku affectinga, kati olina kuteekawo yes. Kubanga reason being nti olunaku lwa interview ebyebibuuzo baba bajja bikubuuza ku interview. Naye ate olunaku lwa interview lugenda kutuuka nga olwedde omaze okufuna okukola medical nga bwe kyetaagisa, medical zonna ezeetaagisa. Olw'ensonga ogenda kuba ogenze ku approved doctor by the USA. Kati oyo dokita ajja kukuwa vaccination zonna ezo ze weetaagisa. Ogenda kutuuka ku lunaku lwa interview nga oli fiti era nga gwe vaccine zonna ozirina. Ye logiki aliwaawo. Mukitegeera kansuubire ekibuuzo kino nkizzeemu bulungi. Kindeesezza mu vidiyo nti omuntu kubanga abantu mugenda kubijjuza ate mujja kukisanga. So bw'okisanga nga kiri bwe kityo, just tick yes. Kubanga ogenda kutuuka ku lunaku lwa interview nga omaze okuobtaininga all the necessary vaccines before the day of interview. Era ku lunaku lwa interview ogenda kutwala results zo okuva ew'omusawo nga zikuwadde mu bbaasa, naye oba tolina kuzisumulula yadde, oba y'omusawo asobola ozisindika direct ku embassy in email. So eyo option eba wa musawo era yagyekolera si gwagimuwa. So ekyo kye kibuuzo kye njagadde ziremu eyakibuuzizza wamu nammwe ab'enjawulo muntegedde. Kubanga era kansooke nziremu ku kibuuzo nti olw'okuba tuva mu nsi za njawulo, buli nsi zirina approved vaccine ezaazo. So tomanyi nti oba ya USA oba si ya USA. So kakati ekyo ekikuleetera okukola lutyo, olina okuteekamu logiki n'otatomera butomezi kibuuzo nga okiddamu. Kale mwekuumire ku mukutu Dace Media 22 unsubscribing ate era nga n'okulayikinga
omulaiki nga ebibuuzo mubiteekeyo mu komenti fetuwewaayo okubibaddamu mu buli ngeri yonna gwe kasitowa kisaayo komenti tuzisoma ensonga lwaki tubagamba okusigala nga mukomentinga bituyambako naffe okunoonyereza okufuna eyo information esanga ate gye tutandisobodde kubawa naye bw'obuuza ekibuuzo kinkakugenda onoonyereza okumanyira ddala.